Olwaleero twagala tutunuulire baana bawala. Baana bawala be twandigambye nti bakuzeekuzeemu. Nze sigenda bawa myaka. Naye gwe buli w'otuuka ng'owulira otuuse mu ssa eryandibadde lifuna omubeezi. Essa eryandibadde lifuna munno gw'otambula naye. Naye nga akaseera ako we wandifunidde omuntu oyo, tugambe nti kakuyiseeko ko. Abantu bonna abakulingizaako ng'oli alingiza bulingiza nga sanyu nga yeevuga, oyo n'adduka. Natuna naga aneti yesige kizigo kya 10,000 tadda size abata amusobole oba anamusobola simanyi naye ng'embeera egenda ogenderera myaka omubeezi n'abula abaye twebuuza lwaki basingo fa abalinganga abalina nti tulabikako bulungi abakozeemu tulinako we tutuuse ennyambala yeeyo sigenda kukusabiriza nerabiridde lwaki abasajja batudduka tebatukwana mubatiisa tutandikire wuwo nenedda sijja kutandikira wuwo tutandikire wasanyu sanyu wanti kyamukisa mubi nti mwena obugalo baabugiraagira dda naye nze leero temundabira mu kifaananyi ky'akagalo mundabire mu kifaananyi kya singo kya singo ali awo eyeekoleddemu afaananako bwe nti naye nga budde eyo n'ontunuulira ng'ogamba mwala oyo yeepanka atuukikako mazima nondeka tongambye kigambo owulire oba neepanka tontuukiridde nondeka ndibire ku luggya lwa Yesu omanyi ffe abalokole twagambanga ku luggya lwa Yesu mu kikatuli kitugamba ku luggya lwa Yesu nondeka neninda neneetega nensumayiringa nenkolaki naye gwe ng'ebirowoozo bye bigamba sijja kumukwana lwakubanga nonteekateekako obuntu banange kituluma mutulese nnyo ku luggya tudibye tukooye mutuyambe mukozese amaaso gammwe amagezi gammwe ebigere byammwe n'amatu mutulabe mutugambe ebigambo tubalinze bataata mutukwane mutujje ku luggyanyo kubanga olaba tuli bakazi sigenda kusemberera buli gwensanga nti ngambe Hamza munaye ndi singo lwakundanga njirira bwenti naye nkyanoonya sigenda kusanga ngambe munaye Jona olaba nkyanoonya tuzze mu chaachi tuzze mu mabaala mu conference z'abavubuka tuzze mu mabaala tuzze mu theater mwagala tukolechi mwagala ebyokola tubiveko tubere basiwufu mumanye nti no tubeetaaga munaye mujje mutukwane Onzijukiza akantu akayita ku social media omukyala omuwala yakaba amaziga n'abagamba nze Mukama Katonda oba mulema gye nja mulabirira kasita abanga zze oba abadde atya oba talina ssente kwegamba otuuse mu yenna yajja bagenda tusalise sale ez'ekikula bwezi kityo temututya bataata mwekkiririzeemu mujje mulumbe abasinga ebikere n'eminya neposi bonna balumbe ekirungi Mukama yatuwa amagezi ffe basingo tujja kusunsula tulabe ani gwe tugenda naye naye banaye tukoye obutatukwana aneti Bukedde TV ze aneti nakate eyo issue nnene ate nze ngamba abazadde abali eyo nti egenda nakweyongerera ddala nnyo kubanga ng'oggyeko gamba nti ejawuli yaffe eno tebagamba si nnene nnyo abaami n'abakyala naye era weeri nti abakyala tuli bangi abakyala tuli bangiko okusingako ku basajja ekyo weekiri ekitegeeza nti era okukujja ku luggya increasing kijja kubanga kyongera okuziwala atajja kuva ku luggya oba kisoboka oba waliwo bajja okwejjako oba banaavaako ku mu ngeri endala Robin agambye ekyo issue eriyo ya butatukwana butabakwana nyeze Robin akale nze sijja kubeera mu nnyo mwabo batakwana munda mu basingo kubanga n'emyaka gyaffe gibeere basingo era ngo kyayakwana yes gye bali nga gye bati gigendeze nnyo naye nga gye bali kubanga kye ndowooza nti bw'otuuka mu gino egyaffe bw'oba singo ndowooza oba wakaavinga obulamu ng'omanyi nti bugenda kutambula bwe buti si kwetega era obeera wetega oyanjudde bw'otyo ogamba Yesu naye Yesu oba omukoze omusaba biki but anyway
It is a big issue. Tegenda kuvao netu tunuulire ye. Wentu ukira mwasa tumumu mwetano. Sijo ogambi wejitio. Satu mweta, satu mwebili. Ama mwenye saku... kutandikire eno na dada wansi. Na abili mwetano. Abili mwetano. Abili mwetano. Yes, usangwa mwuntunga mkama ya mwa chance. Afunye omulimu akoze. Alabi kako. Abili mwetano. Na yenga, buli omwa mtunulira muti. Amulabo urwa. Aine ngeri jamule ngila na gao ya rumbika. Tasovoka. Atembeka, you know. Ajaka kachituka mweje miaka angabata aniko tule ngeza mkazi mkuru oyo. Ni abili mwetano jiba chichani. Zai, gwentu nulira nyo by the way asatu mwetano. Wosa rumeta na uha. Ogude ye di dara. Urukaba kako nini? Dala nyo kako nye dala dara. And yes. Era nebo watu nuramu. Ndoza nao kenyiro tati ukuta ukusengeja. Macha zi Robin agame iti mwenamu jie. Ni kato wasa rumeta no. Ba ogama mwenamu jie kweli. Zendo woza wato jia kutomeda. Wasa rumeta. Oyagala nsabe tata chileve ya zara kwa mkazi mafa. Zendo woza umu. Kale oyinzo gama titebaze na ye bayinzo kubanga maybe abajja gwe bolowoza anti sibe basani wano wansi si ne waguru eyo anti kakati oyinzo kubanga okonya asatu ne kwerango kya ina olukalala lwe bintu byo yagala 2020 ukitegera songa ideally bwogendo ogendirira wandi badosa za sazamwe bisingo buki Nogenda ngokendeza. Nze ndowooza Robina. Abantu abagamba omuntu ambuze. Sinti ddala amubuze ddala tayinayo wadde. Naye ababeera bajja baba sibe batuufu. Aneti. Bolowooza. Gwe gwolowooza gw'oyagala nga si yeye. Nina omuwala. Agenda kwoza ndowooza 3-1. Naye. Tanaba kola decision ile ya gamba sirina munnange ndi singo nonya nenga ono yakabera nabantu balinganga bana okiraba e balinganga bana nenga ono agamba ato yabula munnyo no nabula munnyo oli wa lugezigezi ato nakugira nnyo okitegeera kati olumu naffe tuyinzo gamba ati tebaze nenga kitugamba bataze gwenjagala gwendowoza njamu ya taze nenga eri abantu bali aneti kati no aneti soko lindeko banange katono kwecho okay. Aneti ono njagala muwabula nti waliwo no omuntu anonyo omuntu ngaddala taliwo wawula kalimanze nakalaba muba ebo nzinga ebakayimba kambuza wange abanda banga nyimba bwemanga na chama musanye mungambe bwemanga na chama musanye munja tulide neme kulowoza nti nafibwako mbwa awonja kumatira chemba dembuza olwachi nze nange sirina andi obwongo enyimbe za baziteka mizanyo tebaziteka munti tebamaze kola research abantu babayo ngabonye gatalina muntu oba abano nani nyumya kone sebuyo no wo lugambo yagenda nakola story kumuyimbi omu ngagamba nti yavudde wano ne bamwanjula wano kati nangamba yafuna over 10 calls nga abakazi bamugamba mutubulize ko bayajjawe eddagala eri abasajja abamukwana fononya nakwana ngatomulaba naye ekirala okabalegeka nalonga mbulize ku bantu bannange ono yagambye nti nokola nogula akamotoka no kakati abasinga kati abawala badzeyo basomye oguza akamotoka ko ngovugira mutambulira novuke wakawo kakati bana kusanga wa mama bakwani je mkolera wachiri nene bangande kole mleke nayo ngambulize ku bantu tade tutandika Robin ayagambye nti lero ali mu category ya singles single yes singles so searching aha tutambulidawo era abalabi ababukedde lero twetadde mu ngatonga we are all single ladies okujako ana yagambye nti yavuddewo singles na ye ana namunange je ali tonnagenda amanya nalongo amanya nalongo babura nakazinga na ye bannange njagala mbabulire embirigo y'okunoonya omwami nzibo whether you are 25 28 23 45 30 ana yagambye mu 45 tumujemu oba 40 abamuntu ne 60 na ye njagala okutegeza ana nti boba wakoze research ndoza tuyinza okubuuza omwami Robin agwa producing owanoonya ku 45 abanonyeza 40 and above bayanda yanda nyo nokusingo wa 28 era Robin ana abadde abuuza yabera ko kondowoza nibigana bana no tuno tugamba ba fresh bana bali fresh ngatandika butandisi omuntu abera mu 40 years nga anonya
ate ya maso gabaga mukanu senyo okusinga wa 28 ransonga atandikide kwaba abaya aba yanonya dobadde chi omuntu yatandika dokunonya nga ine miyaka 28 kati abera na more desperate kubanga alaba chances almost zigenze ku 10% obaziri ku zero kati awunga atayiza chabaita okutayiza obuchi obutayiza abakyala banji bagudde ku nkanaga abakyala banji batuuse okuzaala abaana abaabwe okitegeera n'agamba kati njagala nfuneyo obanzaalamu omwana nja kumwerabiririra n'asigala mu mbeera eyo lwaki anoonyeza abuliddwa waliwo ekigambo ana kyakoonyeeko mbu abeerawo n'abantu awo ku kava naye nga yeeyo atannasalawo tekiriiyo mulimu abo bwe bati nalongo kankulumemu awo katono nnyo tuwumulemu tukomewo otanye ensonga eyo bulungi nnyo kati wumulemu tukomewo tutunulidde abantu basingo abawala nga tebalaba talaba maso obaabantu tebabalaba yesu ana yabadde agamba nti wabeerawo omuntu gw'olaba tukkirize oyo omuntu oba wafuna dda chance ng'oba oli serious ng'olinawo ababiri abasatu b'olaba oba wafuna dda chance erondako naye mulimu no ngambi yes wadde bato baagala naye waliwo time etuuka era mwaba abakutuukirira n'olabamu waakiri ali wadde waddeko naye waliwo embeera nga n'abakutuukirira tebaliyo eyo y'embeera ekyasinze okuteeka abaana abawala mukati abaga abaana abawala ne beetega abaana abawala ne batuuka ku level eyeekwanira abaki abasajja ne yeetippa ku musajja nkwa ku nte and more so to make it worse ng'omusajja oyo muki mufumbo omuwala n'afuna ebizibu ebingi ennyo simply because yabulwa akola ki amukwana yabulwa amugamba kwe yadde ekigambo bino ebintu gyebiri ate bwe bulamu abawala bwe bayitamu ate era tukkirize n'abafumbiddwa ogenda okutuuka kw'oyo gw'oyita Mr. Right nga gwoma nkyo oyiseemu ennaku zino n'obufumbo nabwo bwankano buli omu asirikire naye weekube mu mutima fenna wano tuli bafumbo naye weekube mu mutima ogambe we natuukira ku mwami so and so nali ntagadde kyenkanawa abakazi nabyo gyebiri so obulamu obwa single and searching bwe bulamu obukyasinze okukalubirira abakyala oba abaana ab'obuwala nze nakugambye at 28 tulina phases mwe tutambulira nayogerako ku salad stages yes. Wano bw'oba okyali mu ssomero everything seem okay n'ogamba nze njagala omusajja twala twerimbanga njagala omusajja ng'avuga njagala omusajja ng'aliwo ati asomyeko musajja wa tribe yange ayina ennyumba n'ogenda ku university abaana aba university ebiseera ebimu tebatera nnyo nakwagala ku datinga fellow university mates ayagala afuneyo omusajja muki ayina ku sente njagala ayina ku sente njagala ayina bwati fena tubeera ne ba dream men n'ofuluma university tugeze oli 22 between 22 and 24 oba 23 awo kakati awobera n'ebirooto 15 eby'omusajja gw'okola ki ate oba totembeka mukyalo oba totembeka eyo ye stage etera okuyisaamu abasajja amaaso ye stage etera okuvuma abasajja n'akusemberera n'omuvuma ebinnyo n'akukwatako n'omufuwafu okitegeera kwegamba atalina sente tajja atevuga saagala ogenda okulaba ebisuubizo weereeze naye gye baziregera si gye zikola ki si gye zivugira emyaka gyetoolwa n'otuuka 25 26 kati awo n'ogenda mu 27 28 nga robbi nabwe yagambye nti awo mu 26 27 28 emyaka egyesa banno batandika okunokokako ne bagenda awo lw'otandika okuba nga asisimukamu oba eyeekangamu n'otandika okulaba kiwa sometimes abamu bakitegeeza then tekitegeeza nti temujja kutukwana eno yonna gye mwogedde nayo gyoyogera gyebali anti wulira tukulagaddalindako maleyo sikeeri yange nkulage sikeeri eno bwetambula bwe njitegeera era bwe njiraba nti bw'otuuka ku 26 27 28 oyinza n'okuddayo oko n'olaba kiiwoono naye byambi kiwa gwe waziimuula at 23 oyinza omusanga ng'ataayinawo omuntu awo n'omuntu ono n'akukuba olukokola oyingira 30 kati awo abawala batandika okupaalamu thata atandikira ddala serious searching n'atandikira ddala okunoonya
n'akola omuyiggo at 35 oba osuuza n'enkesi ng'otandisa okugamba lubina bw'obaayo gw'olabako ngambire nti babula gyendi. Yes, nkubuulira olaba abawala kati abawala ebintu by'obufumbo bagenze babyongerayo kyetulabanga ku 35 nti asuula enkesi yaba baze nakoze ka masters simanyi nkoze bichi Robina oba Dina Robina kugambye kwekaza indeed kubera kwekaza mbuza lwaki kubanga agenda okusoma masters ngere ensinge mulieti siba kulimba nti nasoma masters nga ali mu bitabo bwati never asoma masters na yenga end result amanyi I must get married ate nino okufundiwa kati asoma masters ngera mu class amasa agataza ataza ani anguanira era asoma masters nga ne mukubo jayita era anonya actually asoma masters nga bwanonya teba kulimba bwajja kubera ku masters tagenda kulya masters si yegenda omuzaalamu abaana bwatuuka ku 35 atandika okusuuza enkesi nga agamba bannange olaba yo ku muntu olwo ate baba zadoloza abali ku ki nga boga abakanuka dda kubanga bane baba avaawo ku lujja n'okuzaala bazadde bwatuuka 38 ajja okay. 40 singa nofunayo kukaana bwe nfunayo chance nenfunayo gwentaiza ne muza nanzaalamu nja kumwerabiririra kale nalongo skero skero jituwadde yes. Naye njagala tumanye ensonga lwaki kati okay yes kati babra badda ayogera obwongo bwaine busika ekifaananyi ky'omuwala omuwala oyo twamale banga nga tukola naye yajja nga ali so sweet nange nakayingira vision nga omulaba ali hot nga ali sweet naye embeera gye twogerako ey'abasingo jukira ofuluma nga oli hot n'ogwako kati challenge gye tusinga n'ofuna ye y'abasajja abatulaba mu ngeri eyo nga tuli sweet kizibu okusanga ali serious nga akwagala bufumbo abasajja abafumbo be bajja okukwana bakutira emikisa jukira gw'otandisa okukola oli mwana muto mukola abandi badde ab'emyaka gyo baba bo bakyakutya beebalamye kati yadde ani yagambye nti no waliwo ababa bakwana naye abakwana abo tebaba serious Robin omanyi lwaki omanyi bano ababo badde bali lwaki ab'emyaka gyo badde bali abandi badde bakwana bakulaba okuvuganya kw'oliko kw'amaanyi nabali bali nobwoba tubakkiriza okuvuganya kungi ezijja gy'oli yes. Oze abakwana Saalongo oli na Sekawere oli CEO you know yes the other people ati omuvubuka yandiringiza bagala basiko nga ayita baga ndeka jukira jukira abantu bano oluusi oba tonna bayingira nnyo kati nawe olwokuba oba otandisa dating omala muyingira n'otegeera oyonoonyedde waawe emyezi mukaaga lw'otegeera nti oba mwaka yannimba Sekawere kati eyo otaayo ogezaako omulala kati naye n'akulimba byakulimbye ekitimba kyo abali mu myaka gyo ate bonga batyo kukwana kati nza bubinzi jiridde wati mutulumba anti already reason Robina reason yene bawo abana abacha nabawala mwekweka ne mukubuka ne bali anti kati nekirala dina ona ajja tomuwa budde dina ate si iyo bwaita wongo nawa kulabira bo ina class jo yagala nawe kulumo ina class nero ngoni yachogeddeko in most cases abachala abawala abadating nga bali ndala mutashare yes. Na dating a fellow person ali mutashari ndoza balinga 2% batono nyo okitegeera yes. Kakati kitegeeza nti no gwe abasinga twejjayo mu age bracket y'abantu betukuze nabo noyagala abantu abasukulu miki eddala anti abane dream eddala lwaki yajja okumpa yeze enviiri yajja okundabirira yajja okumbezaawo kubanga mu butuufu bwakyo mufulumya mwembi oyira kubanga oli wa mutima nnyo mufulumye mwembi akasala kekamu you know struggle in the same way odayo ku dream eri gye nakugamba nti bw'oba ofuluma university awo obeera n'omusajja ow'ebirooto naye ate mu baana abakuli myaka gyo tabo oyo kubanga byoyagala kola ki tabirina era ky'ovaolaba ne bw'ojja ng'oli sweet ng'ozze okukola era tojja kutunuulira ono freelancer munno anakuwaki n'ekyemisolo ajja kukikuwa kakati n'ogamba ng'oli awo olowooza omanyi bano bafumbo tebajja kuntwala naye ate n'oli sikolaki tanjyamu abasajja sijja kugamba nti kibi naye increasingly abavubuka
badda nnyo ebbali. Bwakulaba nti Robina akaviiri wasibye ka mitwalo kumi, twetwalinanga osibye ka mitwalo kumi, omusaalo gwa mitwalo waganda ba ataano. Gw'omugano mugamba nawadde nomusaalo nomanyi nasibye mitwalo akaviiri ka mitwalo kumi kenasibye omanyi kinene engatto ya mitwalo etaano ya mitwalo esatu. Agenda okupimaapima. Agenda okupimaapima nga takusobola kati kyakola kiri bwe kiti ng'anoonyaayo oli. Anaagenda musawo ye bwe yeepika n'akwepikira agamba niye ono kamwagaleko sijja mutwala. Kyenneebuuza kati tukole ki, tuleke okukola, tuleke okunyirira, tuleke okufaanana obulungi, tuleke okulinnya eddaala, because bino tuyogera mu ssente. Nze mbiraba ne mu church nali mulokole nga omuwala akuba ennyettendo alininga praise and worship okumukwana kizibu. Omuwala era ne bwe yabanga yava mu maka g'abagagga ngaera abali moderate n'abaatyaatyaamu alumbye famire yaani nti famire ya mwami gundi anaasobola nga badeego kati omukyala buli lwalinnya status ne bwoba ogoba nnyo ettendo mu kyaki nti buli essente lw'ebeerawo ofuuka muzibu wa kutuukirira ne zitali sense ne status buli lw'olinnya eddaala bwe tuba tuvuddeko mu kyaki ne tugenda ne mu mmandwa buli lw'oba nga kakiwumbulemu tutunuulidde abakyala abawala abali singo ng'olaba nti basukulumyemukko balinyemu ku ddaala bakozeemukko lwaki abaami abasajja abavubuka babatiisa amaaso okubakwana oba okubawasa katuwumulemu tukomewo.